Eno ye program Akadde Ennyuma. I think this is a fundamental change in the politics of our country. Akadde Ennyuma mwomanyire ebyafaayo. We shall maintain good relations with all countries throughout the world. Obwegugungo, entalo, obusambaduko. Ebyafaayo n'ebirala bingi wano mu program Akadde Ennyuma okuva ssaawa 6 okutuusa ssaawa 8 ogw'emisana buli lwa Sunday ku Radio 4. Alyako byetwalya ebyasigalira byaba musaayi muto. Kati munnange omwana 2029 atandika situla kyolabaawo. Atandika situle olwo ssente zeeyongedde ng'abantu buli omu agamba ngenda waabizaayo. Diini emeruse atandise okuleetawo enkola ani yakuteze lino ettalo nti gundi biddeyo gye byava. Oyo wo pasita abizzaayo n'atandika okuba nga abizzaayo. Erinnya litandika okutambula. Tugenda woona abizzaayo. Tulaba bannakyalo beekuluumulula bava mu Kyaggwe Bulemeezi bagende wabizzaayo. Abantu baatandikanga n'okutunda ettaka asobole okugenda okusiga ensigo ebintu biddeyo. Mulimu n'ebyokusiga. Ate osobola mukama akuwanga tosiza nsigo. Kitya naye gwe enjiri y'abapasita bafere togimanyi. Okusiga abuulira nnyo ku kintu ssente n'okuwangayo ye tayogera ku kukuwa. Waliwo omunywanyi wange yaŋŋamba naye gwe bw'oba oyagala okugaggawala ng'okoze kyaki soma nnyo bayibuli otegeere ku kiweebwayo. Nange waliwo eyampa amagezi ntandike ekkanisa yaŋŋamba kaweesa ebigambo oyina bingi. Ate mwoyo akuyambye n'abakumanyi bangi. Akadde Ennyuma kakugaziyiza n'eri n'ogaziwa kola kyaki. Naye bw'otandika kyaki era nange nkuteekako akatonotono awo ku bbali obeera UC pasita atuvuganya. Nze ate munywanyiwo oba ozze kunkuba kigwo si kukuba naye ŋŋamba byakola naye nange mbuulira nsobola. Gwawe oba togenda kweteega waya z'amasannyalaze mu bibatu okwate ku bantu gabakubo bagambe nti naye si bwe kiba tuba tukula ffenna nga bw'olaba nti naye alina be yagira nabo. Kati omusajja 2029 eyo ekkanisa etandiikiriza nga bw'ogiraba bagiyingidde n'ogiyingira nga nnene bulungi. Ddiini y'obulokole etandika okuva mu byalo edda mu bibuga esaasaana. Olwo nga bayiga be bamu ku bapasita abanene be tulina. Twalina ne bapasita abaaliwo ebiseera ebyo abatakyaliwo. Bagaggawala. Ate kugaggawala bagaggawala ne bamala ne bagwa. Awo empalana weetandikira n'abasumba abamu ab'amaanyi abaaliwo kuba endiga zaabwe zaatambulanga ne zibalekawo pasita gundi gwe byokola nedda amaanyi go nedda ngenze kawaala olwawo alwawo okukwanukula ebibyo bwe buzibu. Kirabika toli kulozi na Katonda nga abizzaayo. Awo nga tulina bakiwedde ng'ayogera kimu kiwedde. Olwo ngo yasangibwawo oyo anti yoyo gwe naggambye yekiwedde pasita kiwedde n'erinnya ne limukalako ye ng'akugamba nti kiki ani mujja wange nti kiwedde nti oyagala ki obufumbo buganye ki ky'oyagala nti pasa sente kiwedde nga kyawedde dda kiba kiwedde nga ogenda kufuna ky'oyagala ogenda kufuna kiralu. Kati munnange yesaawo abaalinanga bu bizinesi we baba matukiranga okutandika okufuna ebimu ku miti n'ebirala. Ne wabizaayo n'empeta empeta ne zijjaawo. Peta ya mukisa erina okuba renewed buli mwaka ku ssente erina buli mwaka ogizaayo eringa identity card ne bagisabira n'oteerako n'ebigenderako. N'oteekako ebigenderako omukisa ne gudda buto. Nti gwe kati Mungu linda bulinzi. Akukolere. Olwo abasumba bamu batandise okutandika okwogerera omusajja n'oyo omufere. Talina byakola. Olwo nga balaba kitandise okuba okumukwatira. Omusajja ng'ekintu kimukwatirayo. Omu ku basumba babadde asinga okuba n'embiranye nabo abadde pasita Ssennyonga. Kubiri awo tebasatu awo wama kusatu Christian Life Church. Era omusajja ne bwe yafudde ebigambo bya Ssennyonga tebyabadde birungi era bino byaviiriddeko abantu bangi okubeera nga bavaayo okumwogerera amafuukuule. Katulabe batufuna ku ddoboozi lya pasita Ssennyonga n'ebigambo bye yayogedde.
Katonda tasanyukira kufa kwa mubi newankubadde nga Minisita Yiga abadde n'ebintu eby'enjawulo bigenda mu maaso mu bulamu tewali ssanyu lye tuyinza kuba nalyo naddala singa afudde tanaba kutuuka kaseera kagamba nti Mukama nsonyiwa. Ekirungi nti abadde n'akaseera ak'obulwadde akayinza okuba nga kamuwadde ebbanga ery'okwenenya nadde wa Katonda n'alokoka. Akaseera kamaze ku kitanda katusuubire nti Yiga afudde alokose. Bye twasembayo okumanya ku Minisita Yiga tebitukakasa nti abadde mulokole naye nga tukkiriza katusabe essuubi weeriri nti ayinza okuba nga yenenyezza. Kusaba kwange era essanyu lyange lyandibadde nti bwe nandituuse mu ggulu Yiga nandimusanzeeyo nga yalokoka mu kaseera akavannyuma. Okufa kwa Minisita Yiga kutuyigirize nti obulamu bulimu choices era nti tulina okuba nga tusalawo bulungi okuba nga tuleka emikululo emirungi abaana baffe n'abantu abadde batulabirako tebayinza okuba nga beenyumiririzaamu. Bwe tutunuulira obulamu bwa Minisita Yiga era nga bannamawulire bwe mukimanyi ng'era ensi bw'ekimanyi era nga amawulire gabadde gagamba nti abadde he's a comic pastor. Okwagala ensimbi ez'amangu okwagala ekitiibwa kyotanaba kugwanira biyinza okutwala mu kubeera nga olaga ekitiibwa ekyenjawulo kyotanaba kutuukako. Kigambibwa era abamu tumanyi nti Minisita Yiga alese abaana bangi era alese ne bannamwandu bangi okusinziira ku lipooti zetufuna nti waliwo n'abaana abatamanyi taata waabwe ate nga taata waabwe ye Minisita Yiga. Nti waliwo abantu abaafuna obulwadde obwa siriimu obwaleetebwa okuba nga beegatta olw'empaka n'ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kyekyo kyennyini obyo bye bigambo bya Pastor Ssenyonga ku kufa kwa Pastor Yiga nga tannaba kufuna nnyo bizibu omwaka oguwedde. Yiga n'aŋŋamba ebigambo bino nga bamaze okumusibako nti akwata abakazi. Waliwo omuwala yali amusibyeko mbu yamukwata n'amufunyisa olubuto n'atalabirira mwana. Neŋŋenda ewa Yiga ne mubuuza, Yiga gw'atalabirira mwana kiki wabaaki? Yiga yaŋŋamba ebigambo bino. Ekiri emabega waabyo waliwo omusumba ayeeweredde era ne ku TV ye sijja kutya mwatula ye Ssenyonga kubanga entambi we ziri tuzirina nga yeewera nti agenda kuyiggayiga wonna gyali oba mu kyalo oba mu Kampala oba South Africa alina okunoonya. Ssenyonga owokusatu ekyanneewuunyisira ne banaba ne ttiimu y'abalooya bwe gye yasindise okubeera nga yeewolereza bano ba prostitute which means ekiraga lwatu nti yakoze eki ye yabapangisiza nekawempe motoka ya Top TV nga tevaawo. Kati olabira ddala nga bannange empala nezigenda maso so nga ate be basumba betwanditutenga bakitaffe. Nze nawulira omusumba oyo nga nkyali mwana muto nga simenti ndibeera n'omusumba naye n'atuuka n'okuŋŋaanya olukuŋŋaana lwa bannamawulire entambi weziri n'atandika okwasanguza amannya ga nti Yiga si musumba naye wewunyisibangako mukristaayo we mu kyaki ye. Ate Bayibuli ega nti owooluganda bw'asobya gendayo mubuulire. Kyendowooza nga kitaffe yandifunyewo akadde najja kale tampitanga nako nti Yiga jangu twogeremu ku nkola y'ebintu byo obinnyonnyole tansisinkanangako tandabangako maaso na ku maaso naye hawukama okutandika okujajinga nti oyo nabbi wa bulimba wajjako n'ombuulirira. Nyinza okuba kale nga nkola mu ngeri gye sitegeera oba oluusi Bayibuli nga ngisoma kifula nenge naye Ssenyonga wafiisaawo akadde. Ebyo bigambo bya Pastor Yiga nga naye azzaayo ewa Ssenyonga ng'agamba mbutuufu gwombadde mabega era nga ebibaddewo naye okimanyi nti bino ebigambo by'omugenzi bituukagana n'embeera eriwo kati. Kituufu kubanga ebigenda mu maaso ebibaddewo biringa ebiraga nti ebigambo bya Yiga byali bituufu kubanga omuntu watuukira okufa n'osigala ng'okyamulimirira bw'otyo kiba kiteekawo okutya okw'enjawulo. Era wano we nasinzira ne mbuuza Yiga nti lwaki ng'abasumba temujja wamu ensonga zino ne mubaako obukulembeze obwawamu nga musobola okuzittaanyiza awamu enkolagana yammwe n'ebeera nga egenda mu maaso temupingagana. Omusajja ono n'aŋŋamba nze sigaanangako bugaanyi kukwatagana n'abasumba naye bino bye byantuukako era y'ensonga lwaki nagaana okubeera mu kimu ku biwayi byabwe bye baatandikawo. Mu bumu bw'abasumba bwoga nti kobeeremu abasumba baagala okufuga ne bava ku kyobulokole ne baagala okuyingira ne mu maka kogamba ne baggulawo oluggi nti ne bw'oba wayombye ne mukyalawo bamuggulyawo oluggi najja n'awaaba ensonga. That is a family matter. Kati ate abasumba n'omusumba n'omulanga akubira alo Yiga oliwa yanguwako wano waliwo ensonga mukyalawo zaatuleetedde. Ayo kooti muli kooti abasumba
Kogasimanye kira kati fafe n'abantu tubasumba kawobe mu church nsumba abantu abakuze naye sisobola kuyingirya makaga abakristaayo bange naye bali baagala bakutuuze mu lukiiko as if it is a court nabirabanga nga bamuyitirawo jangu waliwo ensonga ezitali nnungi mukyala we yatugambye tosula waka ate waliwo omuwala bwe mutambula buli wamu wonna lwaki wenyonyoleko twagala tukuyambe anti lwe lulimi lwe bakozesa kakati that is a problem nti twandyagadde sirwadde abeere mukama waffe naye omulaba era n'ebigambo bye naye enjiri ye yeewera njabalaba nga bazze okufukamira mu maaso gange kakati awo pulezidenti w'eggwanga si musiru tasobola kuwa bukulu Faza tayinza kubeera bwatyo. Faza tolina kuwalana muntu yenna. Faza tolina kuwewerera muntu yenna. Nti kati nze nkiri mu ttaano. Nja kubalaba. Yes, ebyo bye bigambo bya Pastor Yiga ng'ayogera ye lwaki yagaana okukolagana n'omuntu yenna. Kanisa bwekwatayo n'akasente ne kajja ngenda kubeera brief nnyo olwo alabira ddala ng'ekirooto kye eky'okuyimba ate kisobola okufubutukirayo mu bantu abalala. Awo si watandikira revival band. Revival band? Kawala. Ono omusajja yagitandika. Simwe mwali basajja bakyala bano gamba nga nabbi omukazi. Omwali abayimbi ngani awo Umaru Mwanje omwali Hassan Nduga muwala gwe bayita babirye muli banja abaali awo mu revival band era mwejjukiranga ate ekisinga okwewunyisa okimanyi ennyimba ezisinga mu revival band bwana gundi ono ye yakwatanga olupapula naziwandiikira n'abagamba muyimbe omwana wa mukyala omwana wa musajja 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 nabbi omukazi sigu bayitanga omusambwa gwe bayitanga obwo bonna yabukolanga nga stunts mu abawagizi mujje era nabbi omukazi oyo yakola kinene nnyo okwongera ku bagoberezi. Buli omwazza alaba obugere bwe nti nabbi omukazi n'atuuka n'okugaana nti sijja kujjamu ngatto ABCD abantu ne batuuka n'ogwo omukazi bye yayimba mu luyimba fuufu. Kano mu ggwanga lya Uganda mulabiseemu nabbi omukazi. Uganda nga tukyamuukirira abantu ne bakyamuukirira nga tukyakyala nnyo ne beeyiwa ekawala nkiwa nawe weepukulu wali omu kwabo saaliyo tewagenda ate kati fe nga otyayo nga toyagala kulabako bugere bwa nnyana ate lwaki obwo bwetaaga olabe bwambulamu abukoone ng'akakonda nga ne gw'owulira akyogedde oba omutya ate ne TV awo ssebo zaatukolerako amasantali n'amawulire waliwo TV yaleeta omutwe leero agenda kulaga ebigere ate tugenda kuba live abantu ne tutega TV tulaba obugere bwa nabbi omukazi ate babulaga gye bigenda okuggwera nga munnaayo oli muntu ng'ayina n'ebigere byaffe bantu batandise n'okutandika okwogera obuvo bwe saabantu kwe kujjira ne baweera naye kyali kikangabwa nti oyo musambwa nabbi gundi Pastor Yiga gwe yajja mu nnyanja olwo nga Pastor Yiga bwe yeyongera okukikuba ng'enjogera yina ku zino nga ye bw'akyogera mujje mulabe ebyamagero nabbi omukazi kyayogera kyekyo ng'olwo abantu bagwa naye mbwobwo ebisinga bapanganga bipange naddala ebyokugwa n'okuwonyezebwa kati munnange awo embeera we yali etuuse era ebya Pastor Yiga munnange bwe bityo bwe biri naye olunaku olwaleero agenda kuba amalibwako eringi wali ku kanisa ye ekawala wagenda okuziikibwa. Kale abalungi abatuwuliriza mwebale kubeera nga mubaddeko. Eyo yebadde program akadda nnyuma wano ku Radio 4.